Awe bafaba ETV Uganda mwebale nnyo bannange mwebalire ddalo tubeerera mwebale twagala ba subscribers mbalaba ba viewers mbalaba nate era temukoowa mugende maaso no subscribing mugende maaso no liking buli kimu bannange tweyanziza nnyo tweyanze mwebale kuwagira ETV Uganda nate era baletedde mwana muwala omuyimbi omulungi ayimba bulungi ennyimba z'omukwano ennyuvu eziriko mwana wa The New Eagles gena mwogera manya wabulaka mu batuuseeko. Sanyi sokula banyabo. Ango kusanga. Amanyago nyabo. Manya enze Aida Mugo. Aida Mugo? Yes. Aida Mugo banange mumulabo mwana muwala mulungi. Atuyimbire nyimbe z'omukwano, nyimbe ziriko. Njagala pala iba ETV Uganda. Obabulire oba mu kibiina ki? Nyimba bwo buliko bulungi obabulire. Pala iba ETV mwena. Sanyi sokubera ko wano. Amanya bampita Aida Mugo. Ngandi mu The New Eagles. Mwenyimbira. Nga nina obuyimba okuli ntwala nze naawe nakuwona mutima gwange bonna omwana mumuwulidde wa The New Eagles alina obuyimba obwalaavu obutali bwalaavu mpuliddemu kantwala mpuliddemu kanakuwona oba ani gwe yawona nze naawe Aida Mugo kakati mukwano nawulirako ebya maneja wamwe yali yabeoba yabechangirako ba byali bichangira bali ba ETV Uganda wa The New Eagles. New Eagles twalina manager omu nabamuyita Balunywa ne tukola naye naye ndowooza nakireka n'agenda. Nakireka mu bulungi? Mu bulungi, tetulina buzibu naye. Temulina buzibu naye. Ok, abalabi ba ETV Uganda kaki kobategekedde 2020? 2020 balinde video ya mutima gwange akayimba kalungi oli mulavu. Yeah, of course ndi mulavu mulavu kaweereza omwagalwawo abanyabo yemanyi bebi nkakuweereza kaweereza kamuweereza yamanyi alikuwa kaweereza bebi gwemanyi kyolimpa omutima gwange togusuulirira bombi ngukuwadde mu mutima mulungi nange kyensaba mpe ogugwo ngukuterekere banange iwish singa bebi nange mbadde nsobola okamuyimbira muyimbira jawulira kati gwokanyimbidde bebi nkakuweereza keka kasaga tulinawo akayimba bwebo ndowooza akalala bakatya nakuwona ndowoozako mukamanyi wanjoga wanyamba wanjerera kubo kutuka jengenda nakuwona senga walite wanjoga osanga sandifunye mulungi onambita nakuwona anange omwana alesa omuliro anti Danyo Igozi omwana Danyo Igozi abaana bote abaana kwebali akayimba mbuulidde simanya nakuwona ate mutima gwange olavu eno luti nomwe tuli nomwe muli tegirisiza okwecha wakweyagala kwecha wakweyagala 2020 double tujja baleteranga buli kirungi okusekako ETV Uganda kakati mukwano Aida Mugo 2019 akutambulidde atya era obadde na luyimba sibubi nakatono ankoze birungi birungi koze birungi byokka tubadde nakayimba kebaita nakuwona twalinamu akayimba kebaita nze naawe Now, yes. Naye akayimba ako nakuwona kambobi omutwe ani gwe wawona oyo ani oke love neyanzanye mukwano neyanzege banange mbeerako wano nammwe nolulala mukolanga we mutyo mbeerawo thank you so much thank you honey kakati mukwano osaba balabya ETV Uganda baba weya akagambo konna niba ETV temuva ku ETV mugibeereko munyumirwe buli kyetuleeta mumwanirize buli kyetuleeta mumwanirize mulabe musubscribinge mulikinge byonna byonna mubikole mugende eri ku page Aida Mugo mulikinge ku YouTube Aida Mugo byonna banaye temwerabira mugende ku ETV Uganda subscribe genda ku Facebook likinga ojapo funa buli kimu atera ekiri ku ETV Uganda we love you.